Nasangako tateekanga benva nanneekanga. Yali talowooza nako nti oba waliwo omuntu ajja olw'okwagala okukweka obujulizi laba bw'ajjayiya. Ekifi kye yali alumako mbw akibatike mu kamwa akimire. Ennyama yatuga tateeka n'agoogera ne gamuggwamu. N'atandika sikondoka nakwegoga mbw ekifi kidde. N'adduka n'endeeta amazzi akubeko omumiro kigende. Namuleetera n'amenvu awo naye nga mpawo kikyuka. Namukwatayo ne mukamiro nga maama nnwana ntaase. Ekifi ne kyeyongererayo ddala taata n'ajja akaaba. Engeri gye yali akolola ng'ebyokwogera byaganye. Kyeyava akwata peeni awo n'olupapula awandiike. Yaŋŋamba mwana wange nkuba agakondo ntaaseko. Kuba mu mugongo ne mu kifuba njagala kino ekifi kidde. Mutabani njagala kifulume, ekifi kino njagala kifulume. Njagala kifulume ng'abalala tebannadda ntaasa. Ekifi kino njagala kifulume, mutabani njagala kifulume. Zidde batooba okugamba bulijjo taata benva. Nga omanyi Omukama nti mu mbeera zonna abaawo. Era lwabadde aki ekifi taata n'akyeguga. Kyokka bwe kyagwa eri embwa ye n'ekyeriira. Essanyu ly'amalembo Abaganda be baalugera. Taata yali akooye nnyo ng'era yenna atidde nnyo. N'aŋŋamba mwana wange kuuma ekyama tebamanya. Ku 7 ez'emisana maama abaana ne bajja bakomawo. Ebyembi yatuma nze mbuleete enva ezo tubugumye. Maama olwabikkulako ebifi n'ajja bibala. N'aŋŋamba mu bwangu njagala oyogera akutte munaani. N'empyawo yampisaamu yankuba omulawo gwannuma nnyo. Taata n'ajja ne ssente dduka oleeteyo kiro tugirye. N'ennyimba njagala kifulume, ekifi kino njagala kifulume. Njagala kifulume ng'abalala tebannadda.